Emmanuel mulimutia menaje msinzira mbabuzi zako era mbatumiddeko buli omuna akaddeko wayo not followinga Teddy Teresa wa Teresa Teddy oliotya Kayaga Irene nawe nkutumiddeko Naka Ferroti Sumaya Nabs nawe nkubuzi zako sako nina nyonga mire ziro msambuzile mchenda mukaga nkaga munana atano mubili kubako yambi kusonga za internship eba TV presentation ni video production na jaku yambiwa kamera waki yena atenga bagala plots mwongero kunonya banaye ku Facebook account yange tujja kulinkinga apo nkwe na bange direct tubaguze plots mbebe njawo. Okay, katutandikire ku mchala Zari Hassan. Zari Hassan yono amaze banga nga tugamba obanga batugamba nti ebyobugagga byasinga okuba nabyo bisinza okukola sente ge masomero ge baita Brooklyn Colleges agali mu South Africa omugenzi Ivan Ssemwanga yatandikawo era oluvannyuma kufa kwa Ivan Ssemwanga Zari yasikira amasomero gano nafuka si owago naye ngensi yewunya tebalanga ku kizimbe yadde ekimu ekyamasomero gano ekyo kimu abantu bagamba tebalabanga ku administrator yina akwasaganya business y'essomero lino ekyo kyakubiri abantu bagamba tebalanga ku muntu yenna nga atikiddwa okuva amasomero gano aga Brooklyn City Colleges naye nga gyegali. Finally Zari Hassan amaze n'amenya ekyantu kyebadde boogerera n'akubayo ku bifaananyi ebimu ku bizimbe by'essomero lino nga bw'obiraba ku screen n'abiteekayo era nga n'agezaako kubanga atulambululira ebikwatagana n'essomero ebitonotono okusinziira ku byensomyeko wano briefly nandyagadde tubisharingako fenna tusooke tuliziganya Zari Hassan kyayogedde ku masomero gano about these schools naddala ku bantu abadde bakiwakanya nti amasomero gano tegaali yosanga obusanga kubuzaabuza bwe gutyo bwe guli atugambye headquarters Pretoria Brooklyn City College has a rich heritage of quality education spanning over 12 years at BCC. We have focused on courses that are created with reputable bodies in South Africa and we aim to ensure the skills students develop through tertiary education are well matched to labor market needs. For more information visit the website najiba wa website ya www.brooklyn nebigenda kongebyo byo social number na bajitaga musoji okuba funa daban jebali Johannesburg na walala zari watu wanyonyode kubadenga kuba kalango ndozanga tamu bo rusoma rugenda kutandika bwato briefly alazenti somero nibaze miyaka jili mu 12 nga bakwasaganya emirimu wale Pretoria ebizimbe bibi kizimbe kinene dala eranga investment yeyo ya manyi nyonyonyo ya be ya bombi na bombi wa sendirenza kubanga esagirwa ko so bwe gutebugule simu ku business eza single kolere nyo Ivan Ssemwanga era mu ya single kufuna sente enyinje nyo ezimu properties Zari Hassan yasiga zao ezimu gagawa zani ezimu fulo wa amanyi ya bie bia adela wakanya tesomete didi yo gago mgalabi yiko abe South Africa nukule chomba huzi za kumina mwebali kuwanga lila jomuli yone mkule mini mja Afrika nejafeja Uganda.